wakati Allah subhanahu wa ta'ala yaliza Nabi Adam alayhi salatu wassalam wa maro kumuyigiriza namulete eri mamalaika bwe maro kubanga kumugamba tumanyi Allah kyava agamba Adam tikale kulasa bakolesi bazantu basomesa bati aliko kubabuulira ku ekintu kyemukoze nti tobula temwali ayigiriza kyatasubye ayigiriza ekyo kyakoze eki kuba ne Adamu Allah amala mukolaki kati Allah subhanahu wa ta'ala mulabe fawaida yateekamu eri Adamu ena wasjudu li Adam mwamazu kubanga abasinzeeku kati mumuvundamire mumuwe ekitiibwa ekitera okutuusa omuwangu dduniya munaddala mu busiraamu kuyongo tamanya kutamanya waakoma watandikira mu kumanya buli omu ayagala abeere ng'ali waggulu buli omu ayagala abeere ng'ali ki nekino Allah subhanahu wa ta'ala yafau darajata asikula madala buli muntu gwabakose eki ne muirimu bwe kiri kirisa wabeerawo Allah gwasukulumiza obwakazi buli omu wategeera neko kwakoma watandika ne bwako tusobola okuwangala nga buli omu wakitiibwa mu dduniya kati malayika newagamba kunnamirani okujjako ibulisi kati ibulisi obutategeera buyinza bwa Allah buno obwokuba nti omuntu ono yamuyigiriza ate ekiragira akijemedde Allah namugoba mu musaasira muntu namugoba ne mujjana tegeresa bulungi era namukakkanya n'abeera azilla min azzalil ebinyomovu mubuki lwaki yagana okugondera ekiragiro kyange kiragiro kyange okuwa ekitiibwa oli Allah tuyasomeseza irimu tuginoonye basiraamu bwe tunaamala okuyiga irimu netugiteeka netusomye tukiteeka mu nkola omuntu agenda kutusiba ani tusomerera oyiga irimu obeere ng'ogiyise tojinoonyaamu ttakuwa tojinoonyaamu bitiibwa tojinoonyaamu kugulumizibwa noonyaamu ttakuwa Allah subhanahu wa ta'ala kyeyatugamba mu suratu Ibrahim mu bulungi bwa irimu yagamba tumulivu la suratu Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala tegeza mu Qur'an naatugamba wadaraba llahu mathala yagamba daraba llahu mathala daraba llahu mathala kalimata tayyiba kashajarati tayyiba yagamba ti ekigambo ekirungi kiringa omuti omulungi kali Allah akubira ekifaananyi ekyekigambo ekirungi nakashajarati tayyiba kiringanga omuti omuki omuti omuki omulungi asluha thabitun wa faruha fi ssama asluha thabitun ekikolo ky'omuti guno kiba kinwevu tegeresa wa faruha fi ssama nga n'amatabi gaakyo gagenda waggulu tukutibu kulaha kulla hini biindrabbiha kati omuti guno okutandika okuleeta ebiki ebibala tukutibu kulaha kulla hini biindrabbiha rabbiha omuti guno okutandika okuleeta ebiki ebibala
ekigambo ekibuli omuntu kyasomesezza n'abantu ne bakikwata ne bakikozesa bulungi era ne bakikolerako bulungi kirimu omuti kubanga obujogo omulungi bubeerako ebibala ebibala ebiyayaanirwa nfene zembakakasi mu miti ekisinga okuba n'abagenyi buli lunaku fenensi tegerekesa bulungi awo ng'ataddeko ki omuti omulala muyembe jangula abagenyi abakukyalira tosobola kubafuna embaka kubanga fene buli ajja akubako akubako tegerekesebulu bwamala afunako nagenda nalya nalisa n'abala ne basalima nenca ne bakeera nebajja ne bakolaki kyava agamba tutukulaha kula hiini biidini rabbia naye ebyokulya byako biberako ku muti ogwo biidini rabbiha kulwa buyinza bwa mulezi waawe oyakutonda